Yugi Fox Films bakulete de filmu itandika filmu yino omuzadde wabona yanira nabo yanazale namenyeka narumwa empisa mbisi jude mbasajja filmu yino yiza subuki filmu yiyo tokoze kwebaka kumwala wo tiwali kirakiza kukiri ebyambione omuli omuzadde watu kiro kubanti ate azanya chani sino mwana gwazala banange tunulira mulimu abavubuka abavubuka nga yesawa wakugambira tuyagala kuwanti atoyogera ekirala sebo nosalawo nsange kubikomera byabandi kwobontegera filimu yino togisubwa bagiyise narongo yayingiddewo dakatale filimu yino muli ettima muli okutulugunya muli okuswama muli abaloga abaloga nakuloga enyumba ebadde efuuse yettegula ate nekera nga yasubi filimu yino kakati abalimisa mumanyi bebukunja naye mulimu abakozesa emirimu nga teweyagadidde bano emize gyakukwana kale firimu yino sisobola kuddayo wadde naka tosubwa firimu yiyo bagiyise naalongo yaze dda katale nate firimu girinda ate nga firimu muliro mwerere firimu yabyafaayo togisubwa nate